program Zura Amazima wano kuchana ya fair Zura Amazima Express buto tu ingide wana tera mbira wama kwa kanda the unbogable guy the guy that you mama wundi about ya tuwela na mtaesa kwa Derek kwa tukukuta na iso haba ntawali Oman haba ntawali Abdabi haba ntawali Qatar haba ntawali Jordan haba ntawali Kuwait haba ntawali mu Netherlands haba ntawali mu Norway Esther in Norway mkutumide kwa nye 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 tuwaha ne tuwaha na mkutumide kwa nye nye dara limbu ze tuwaha mkutumide kwa nye dara na mwena mwena batwe kanyanga mliwa na Uganda I love you so much nyongero gamba nange sinze joining abantu mu group ya fehe ya WhatsApp group ya Zula Mazima Express group eyo na ye bambi mu abantu abali mu group eyo muyamba abantu because abantu banje nyo bajya mu inbox yange ngabagambe ngeri yo bajoining sa mu group eyo sinange sigiri naye bade nsaba mu bayambe kwenge je bajoininga link bye bacho basobola kwegata mu bagade otherwise tuchali ku nsonga ya sure deal nsonga ya sure deal eno elimu ebintu bingi nnyo nsonga lwaki njagala jikwata step ku step abamu mwizo gamba kino twakirabye kino twakirabye naye buli kintu kyendaga ndaga tukikwata step by step because mulimu obujogoli bungi mulimu ebintu bingi ebiri mugenda maso abamu musobola okwe munabera disappointed nga kimbade musubira sibwe kiri abamu usanga kimbade musubira bwe kiri nize nabagambye omaruka kande ngenda tinkola buli kimu kyona sijja kulemererwa ani ayogera amazima ani ayogera obulimba so I will flash you kuba sigenda kutwala nnyo wala ngo sorry naye lwalero njagala just flash kabaka todo nnyo okutandikira ku bigambo ebya antilususu byeyogera byoka kankuze joka tuno wetu wakoma ebigambo bya antilususu ne shwadiru biba wanyisiganya mkeka flashback lwa lero njagala tutandikire then oluvanyuma tukomeye tugene maso obubaka mbola byerambo funye ku bibiri mfunye ke kintu kimu bwabanga mama Kenny teyekoza bwekoza nga dale mizimu gyalinye waliyo mchala gubaita Fiona ya wala nyenyo familia yange ya juwala na. Era bwe baamusiba ya wanga yu manyaga ange gombi. Bwe agenda ngokula gula ya wanga yu manyaga ange gombi. Era nga ngamba sina kubana muganda wange ya namu nsini na kubana yeye kayeka. Ulo kubanze nalisi mwagala nebi gende rwabye nalisi byagala. Kati ya inzo okuba inache ya kola, kubanga na mjiu ya ndaga audio, Fiona ya aliokama la nombe, ilabu naba chimanyi. Ni wabawe bigambe ya wanisiganyo. Chila vika, mkulozo kwange Fiona. Mbadde nkusaba. Kulozi mbadde nkusaba. Mbadde nkusaba. Bambi kole ebintu byonga ojje mu kamwa ako erinnya lyange. Mbadde nkusaba kole ebintu byo byonna byonna zanya firimu zo nenga ojje erinnya lyange mu kamwa ako. Mukwano, mbadde saagala ate onfune mu buzibu. Mbadde saagala nveeri, Nteeka bintu bino mu ggwanga lyonna kulimanya. Mbadde saagala bakuyite, bakutuze mu bintu bino. Nsi yonna kubitegeera. Kubanga byoyogera tobitegeera. Oba wagwe ddalu. Mbadde nkusaba tolingwirako. Mbadde nkusaba nnyabo. Tongwirako ddalu lyo. Kola buli kimu kyonna ky'okola. Okola bikomando byo. Oba olina biki, oba olina biki. Tebinkwatako. Omaze emyaka mingi nnyo nga nakwesonyiwa. Nakwesonyiwa n'onkola ebikolobero byonna mu bakasoma bange ne TV ne nkuviira. Simanyi ky'onnoonyaako mukwano. Mbadde nkusaba onneesonyiwe. Neesonyiwa mukwano nkulabula nti neesonyiwa. Gy'erinnya lyange mu kamwa ako nze sibeera wuwo. Sisula wuwo siryayo sijja wuwo mmaze emyaka mingi nnyo. Bwe mba sikuliiko mbadde nkusaba onneesonyiwe. Bw'onyigiriza nnyo ennyindo osobola ogireetera okuzaala omusaayi. Mbadde nkusaba onneesonyiwe. Neesonyiwa mukwano. Neesonyiwa. Mbadde nkusaba oleme kumpalampa. Mbadde nkusaba akamanyiiro k'okozesezza nkusaba okakomye. Akamanyiiro ku mukwano puloosi namwanje gwe washuwa ddiiru
bako woka komia. Owuli la mkwano, bako woko miaka manyiro mkumanyira abantu. Egwanga lyonna buli ekikulemerera ng'owala mpa erinnya lyange, buli ekikulemerera mbu Fiona, buli ekikutuukako mbu Fiona, ne bwewasuulizza topamye nti Fiona, bw'osula olemeddwa okufuna omusajja akuzina mbu Fiona, bannange mukwano neesonyiwa. Mbadde nkusaba onzigye mu kamwako. Owulira, nzigye mu kamwako mukwano. Nze siri lwasamanga ggwe. Okitegeera, bw'oba wali abbi, nga wali amazi, nga bakuzaala wali amazi. Gega kufusizo okubeera nti oli musiru obwenkani dawo. Nesonyiwa nzije mu kamwako. Nesonyiwa kuba bwono tukate bwono ogekola bato yo nange. Mukwano singa nfulumya ebintu bino nembiwa ba blogger nembiteeka ne ku mawulire nembiteeka ne ku TV nja bifulumya. Ngenda bifulumya byonna nkulayirira. Nesonyiwa nzije mu kamwako pulosi. Nesonyiwa. Sikuina ko lutalo wabula wantandika ko lutalo sikuliko nentule wange nensirika sijja uwo sikola ki wabula nkusabo nesonyiwe nzija mu kamwako komi okummanyiro manyidde ekimala mazigwe mbizi omanyidde ekimala odira famire yo jiingiza mu famire yange nze ndi wakikacho olinga amazi ndi wakikacho nze famire yo ne yange bikwataganira wa ndi wakikacho nzijja mu bya famire yo bawagula majini yo bawagula biki nesonyiwa mazigwe nesonyiwa nkubulira ne nkuwoni nze nesonyiwa mazigwe bobo nonyako lutalo nesonyiwa oluvannyuma lw'abantu abo okwanyisa ebigundi ebigambo ebyo nga biva ku Sure Deal okugamba ba sister bentino anti lususu yabaloga then anti lususu nazo ebigambo ebyo so story y'abantu bano ba sisters nga sinaba najigendamu kansooke nkulage omuwala eyali manager wa Sure Deal omuwala ono abagulako ebizibu ba Sure Deal mumanyi nnyo omuwala ono kankulage akatambi kano kawanvu nnyo simanyi bamuteesokola n'akatema kadakika 15 nga baga kigambibwa amajini aga Sure Deal because kigambibwa n'omukyalo omuwala ono bw'amala okulwala amajini n'alaba ne maama we naye nga gagatandise omukwata omuwala ono n'addukayo naye ono ye yali omuwala baagulanga ebizigo owa Sure Deal ono ye muwala yali manager Sure Deal kankulageko nga kigambibwa amajini gamukutte kanga kakano Bitolo muliro, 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 b
Yesu. Uri munafu.
Tuina kugenda lwana naye. Nakola ki? Nakola ki okunzijanga abantu bange mu ngalo? Mbanenywera ng'obatwala. Ebyange ebyekyama mubikutude. Katonda mwene yasindika mu maka gange era yabasaanyawo. Emu. Bibi. Emu. Kitange mulinya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Gwo wantuma mu kifo kino. Era gwe abadde afula. Mulinya lya Yesu. Omwana Katonda omulamu. Ndagira uli musangwa. Ndagira uli mujeni. Ndagira uli ddogo. Ndagira uli bisirani. Ndagira uli bikolimo. Ndagira uli misangwa na mungu. Yaba ndala amiriza. Bibute mulinya Yesu omwana Nazareth. Come on, Yesu, shut up. Waka Yesu, shut up. Onya no. Nechi suro chibade cha kalemera ko. Onya no muliro. Waka ino kubona kuna papa. Awonye bonye. Katuna wangaseka. Oswade. Macho seka. Katuna wangaseka. Mama nechi suro chigenze mama. Katuna wangaseka. Mama. Katuna wangaseka. Ejibaga lo joza wana wa katuna dimala. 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 Na mwanjo wedde. Dimala. Wedde. Akavire. Dimala. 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 Ebirembe jya Katonda gitonye ku mutwe. Gikulukuta okuva ku mutwe paka ku bigere. Mulinnya lya Yesu. Ekisakyo kimuyambe. Omukono gwo gwamanyi kumulokole. Mulinnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Kale kasabira mirembe. Kale kasabira mirembe wa neno.
Owangudwa muri nyirya Yesu munazalesi Omoyo mutukufu kulukuto kuva kumutwe mpaka kubigere ulitatu namuye chifemi nyirya Yesu munazalesi ulitatu namuye chifemi nyirya Yesu munazalesi chifemi nyirya Yesu munazalesi ulitatu namuye chifemi nyirya Yesu munazalesi omoyo mutukufu gwabafuga gwabakola Guava fuga. Katonda wangezi. Muli nyari ya Yesu. Katonda wange siyo wangu. Mpeko sisi wa katonda wangu. Omana katonda wangu. Webali. Webali Yesu. Webali mkama. Mpwa ya kegenda. Webali Yesu. Webali mkama. Mpwa ya kegenda. Webali mkama. Mpwa ya kate kama yu. Webali Yesu. Mwana katonda wangu. Wangu. Hey, bintu bino. Ma webi chobwe bila katika ulifanyi maluwa mwalo yo katugena maso ni story ya abas abogerachi njega do kute matemerevi ntu vino okunyo nyola soda titola babulabi ogenda kunyo nyoka ani aferani ani awairizani mu story no ani awairiza ngambie mi ogenda kunyo nyoka ulichimu katugena maso neba sista bashwadiru ngaba nyo nyola biki eviziva tukako nga muteso kola bwa mixinga mu ne amajini yao bichi bichi abazenga bakwatibwa amajini tulabe sera nagambanga nti wala bikawali wasesa nga omanyi competition nyingi mu bebizigo eh olabe kizigo kigenze waguru swadiru byo mwana byo mwana nyi swadiru doza no mwana ayonka amanyi ki swadiru amanyi ki jambo swadiru kati ndikambe yo nugu ya bachi ya bakaso mbanta wala kola sente twali tukola sente Umanyi sente, umanyi kula milioni kumi, uba kumi nebili ya unako uli. Tuwa hitu kula chi? Sente. Tuwa hitu kula sente. Kati nga dalo umutu nguyo nga Muganda wo, umuina kubela utia ninu. Hapa yambi, nga koze bulichimu, bulichimu we mudu kila kuwa. Walu wa kubango umutu ine ninugu nga takuwa, niti sente zaachi. Na yenga kuwa bulichimu nga tayagala mubele mumbela ambi. Kitegera naye nze chanzi jayo oyo mchala mama oyo sister wa penna chintu yafa mu covid era covid yanti kati ya gamba mbuno fya tugoba twamubba ne mu covid manya yali lockdown ya lockdown eh tiba ya batu gadde kati sister wa fenafa kati sister wa yafa ebintu bitandiso kuogera ko libagala mweda bwembalo mweda mwedi kitaba ne ngamba naye kati ate tusaba tumuyita jangu kubanga tetuwabi mkweka ugama tulie libali tetuwabi mkweka tuwa mgamba jangu tusabile wamu tumanyi chichi kubanga nafe tu kuagala tetuwagala bintu bino bikolechi na yenga abantu nze nganze abantu abajyo abava kuchalo kunze kilako mama wangi bajja bangamba nti ebintu ewamwe mujja kumanya omuntu abatta bonga bo fenga na yetu tukolachi bikiriza banga ndambuga batuina atutafu katona yatusiza ki okufa okufa nesta we yafa era nakabanga nyone ngamba mukama tulage mukama tusaba otulage chichi twakola chi twazagwachi kwango okaba nokaba ebigambo bingi bwokaba na ngamba nasha jatufa yotufa yo mukama ajatulaga ndashadiru watu bayogera mukama ajatulaga kati yawe twatandikira okukola ki okusaba naye nga byagamba mbu twamubba tetuina walala tetuina kyetumuwalanira nene kati tumwagala lwakuba ye muna yatukisiza mu mbeera ki eno naye nga tetumukyawanga kuba twamusonyiwa katonda agamba kola ki sonyiwa kati mwamusonyiwa biri byavuddewo ebyaliwo byonna nandi katonda agamba sonyiwa bw'osonyiwa omulabewo yakola Chovola babwe tusonyiwa yajjanjaba. Kati omwana yabere ali mu mbeera. Kati omwana sawa zino
agenza atereera tachali nnyo nga luli okusaba tusaba tachali mu mbeera nnyo luli katono nnyo biseera na biseera lwakola ki mukwata kyenjagala okubuuza embeera eno yonna yonna evuddeyo kati bwe mwali mutandika business eno kansubire nshwadi we yali atandika namwe mwakimanya ikoze muli ba family mulowooza yasooka genda mu mayembe nali okatandika business oba mu majini gano yagaleeta luno if mwakimanya lwaki mwa mwenyigira mu business ye ife bwe yali atandika nga omanyi omuntu fe twalina emirimu gyaffe emirala nga naye atandika kitegeera nomwabeera n'emirimu gye kati n'agenda ng'akula kati nze okuyingira mu bizinesi yali agudde yali agudde kigwo ng'amenyesa omuki omugalo naŋŋamba jangu onnyambeko kubanga sisobola kukola ki kutabula jangu onnyambeko ne ŋŋenda ne muyamba kati tulina kye tukola ki temumanyi era n'agenda mu bizinesi fe okumanya ebintu ebyo nga sisita afudde mu covid So ebya mama byonna byonna ebya taata twanze tugatiriza okusinziira nti sisita waffe oli yatugamba yetumukyawa oli nga bwagambye nti baamugamba nti oyo yaleeta amajiini gagenda batta kubanga ffe maama waffe yamuteeka ku nnyama eya buli lunaku omanyi okuwa bucca ng'alina kulya ennyama nga yamugamba maama lye ennyama buli lunaku kumba majiini ge gaagala ennyama kati nze simanyi kati namuteeka ku nnyama ebucca ekakiri gyeri era ne wogenda yakugamba ye nga amusasula ssente za buli lunaku lilian yali ngaazisasula buli lunaku kati ye maama bw'aba akooye asobola okugamba nti okandye ku kyennyanja kati omuntu bw'ati abalabirira maama wammwe maama alya bulungi ensawoza maama yamugamba maama tolidde mugenda kukikudduuka kugula kiro ya sukaali byonna byonna kati gwe batasanyuka nga maama we ensawo ya sukaali yali waali akawunga mukyere butto buli onna byonna byonna nga biri mu sitoowa gwe towulira bulungi nga ggwe nga tomanyi kirima bega oba owulira bulungi owulira bulungi maama ali bulungi okitegeera kati ffe twali tetukola ki tetumanyi kati nze kyembuuza ku saidi ya shwadiro eri oba ku baana be na buli kimu kyonna abali emabega we mugongo gwe ye waliwo ko omuntu yali alumbiddwako amajini gano oba naye nga bimutulugunya nga bebitulugunya bafamiri abali ku saidi y'abaana bammwe nammwe kati era abali ku saidi era baganda bafe ngamba ye tazaalanga ko talina baana ayina abaana abaana be baali balwaddeko oko nga bano abaana balala bwe balwala abaana be tebalwala abaana be tebalwalangako naye waliwo omuto kubanga ebintu byogera omuto last born we yo ebyo byoba kubanga n'omwana bebi gwe baalaga luli era byagamba tubeera babiri ne loja wange omuto bagamba gwe yakola ki gweyawongayo okitegeera naye nga byogerera kubaki ku bakulu banabe era bigamba nze omujiini omukulu gusuwa ddiiru mbeera n'omwana wange looja omujiini omuto kati omujiini omukulu gusuwa ddiiru gwazaala omujiini omuto kati kasoke kankubuuze kirala saawa zino kiki kyemwandyagadde shwadiro akole ffe gye twagala akole bw'abanga mutuufu nga ebintu we byogera ng'akimanyi mutima ng'akimanyi alina kyeyakola aba abizzeeyo oba agende asabe kubanga kati okusaba mu bapasita basobola okugyawo embeera eyo okitegeera oba bw'aba asobolayo bizzaayo gye yabijja abikole ki abizzeeyo oba agende oba tasobola bizzaayo bapasita gye bali abasobola okukolakikati ffe tukuyana olaba waliwo pasita nkoyoyo waku top tv ewa ssenyonga bapasita bangi abasobola okusabira ebintu ebyo ne bakola ki yetubadde tusabyonna byonna byetubadde tusaba tubadde nga tusaba tubadde ffe tuli mu kusaba naye naki kyatuleeta wa ekituleese bino bya kooti yeyatuloopa lwaki talabiseeko ati munnange ye yaalina ssente ndowooza oba muganda wa Museveni kimanyi kubanga ye buli lwajja takolaki buli lwetujja talabika ye yawaaba omusango twamukuba twamusanga ewuwe ekakiri ewaffe watata waffe mugezako owuliziganya naye nze sijja kulimba namubulookinga anti wandibadde nga muwuliziganya ne mumanya nti oba ne mumubuuza bigenda maaso otuuse oba nga bwe mwagala muddingane anti ye mujja bisanga eno mubaloya kubanga ye essimu ye
naye yazijjaga simu aina jama eriko tetugimanyi mpozi ku WhatsApp zino ezabana abazikwata abantu okusinziira ku mpapula z'embadde ensoma nga ziri mu statements ez'enjawulo ze bazenga bakola ziraga nti no mwemwa wayiriza Shwadiru nti Luminati era nga bagamba nti no muleeta obukakafu nti no Shwadiru Luminati anti kati nga wenkugambye nti obukakafu bwe tulina bw'abantu basatu ate ne Fiona naye yatuwa yatuwa alogera mu linnya tutta ife tugamba nti ndino Luminati kubanga ebintu bigamba iye kati naye natuwa ati naye natuwa obukakafu bwe obukakafu bwe obugamba mochi obugamba mbuno ndiyo tukina Fiona anti lususu kakati anti lususu ababalanga ki tetumanyi kati ye yayino kola nabe tulino muita ye ne atuitire anti lususu Fiona atulanga kubanga tetwekwe katwamulaga bo audio bugamba go kimanyi ko tukiride koko anti lususu ne mumubuza no munange wadde go tonna tutukira naye fa kamera fe Fiona atulanga kwa mukira koko na gamba ekigamba kimuti yatugamba bwe muba mutegera bulungi omusayigwa familia yamwe kwataganira waneyani bwe muba mumanyati no waliwe kigenda maso yantwale mu koti tujja bimalira mochi mu koti kizi atukola ki so yabalaga no mwe byamayembe byamwe tabimanyi yaga gamboli mboli yajja muwe obukakafu ndi yagenda kwamba bodi tujirina shwadiro bayo shwadiro nga gamba Fiona Ndino yo Fiona ya kibitukola ya bitukola alogera manyage tegeze na bali bageze yoku babiri kozona kunumiriza mtu go tagenda ngako nayo anti ya onze sikola ji ubange mikwano jyawe jyadanga tenga siriyo tege ze semanyi kati ya ogobe bamanyi kati ya kiri munda ye akola ti ya manyi naye kafetu saba ye bwabayi na yenga bwabati manyiko atuyambe obabizayo abizeye je yabijja atuyambe obagene mba pastors babisabira nebivao kubanga nafe tuli mukusaba abalala bandi bade bafadda naye kati okuva lwetu atandika okusaba tewali yakoze eki tewali yafudde tewali yazemu noli omwana yaterera noli omwana kati yaterera noli sister wange yali wadde omukono gumuluma naye yaterera ne lili yani yali afa yali agudde dalu naye yakoze eki agenda aterera agenda aterera atedde kati just omubiri omubiri ya deru yali anyirira naye kati just kuzimba mubiri oyino kuzimba n'okwongera okwesabira kubanga kati sawa tuli mu kwongera kola ki kwesabira mulowooza okutataaganya kuno okutataaganya ebiwa okuliwo nti noba mijini bagitataaganyiza kye kisudde business ya Shwadiru oba mu okuvaayo ne mujogerera nga bwakira iminga mwogenda mu UNBS bla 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 kati ye bwabakira iminga nti nno mbu business egudde yanoonyereze kubanga ye bwagamba mbu nno ffe tumusudde ffe tetusobola mmusuula kubanga bwabanga ddala ngaddala mukama ngaakirimu ngaddala ye yennyini yabireeta ngaabireeta lwa musaayi bikola ebizinesi era ejjakola ki era ejja kugwa bwe biba nga ddala byali binywa mu ki kati ffe twagala bwe biba nga tebyali tebinywa musaayi bizinesi esigalewo bwe ddamu n'esigalawo neetutumuka nga bwe yali emabega kaakati nze kanjogereko kati oyogera maama kaakati ffe tusabira mu nsi ey'omwoyo ng'abalokole bwe tumanyi amajini ago nago galina ensi ey'omwoyo n'abalokole balina batusabira mu nsi ey'omwoyo kati ffe bwe twali tusaba twagamba mukama mukama bwebanga bizinensi eno enywa musaayi gw'abantu okubeerawo abantu bagenda kusigala nga balamu bizinensi egwe yesala yaffe bwebanga yawongebwamu yeekulaakulane lw'omusaayi gw'abantu abo omwenda bebaawaayo at least business egwa abantu tusigale nga tuli ki tuli balamu ate n'ekirala nga bagambye Shwadiru twamwagala nnyo nze mbadde mu design nga nze ndi nina essomero ery'abaana erya fashion designing nze mbadde mwambaza buli ngoye zonna z'obadde olangira nga nze mwambaza era nga mukwano gwaffe okitegeera naye kati olw'okuba yatwekweka ekitegeeza ntayagala bintu bye bikola eki biveewo era namugamba ku waliwo abasabira ewuwe nabajja ku UCC ng'ebiseera ebyo kati kankubuulire buli muntu afa ewaffe namwanja asooka kuba mulwadde nnyo Shwadiru yasooka okulwala ye taata yali taata bwe yali agenda okufa yali ku kitanda ngo yamujjanjaba taata olwafa naye ejjamu kanula naganze emponya kati maama wange ng'agenda okufa yankubira essimu n'agamba mmire nfa nsula nfa kati ne mugamba sister kiki ekikuluma kati waliwo abayimbi abayimba nali muto kati nkuze nembakubira nembagamba tugende tusabire sister wange
owulira kati kulwa nabakubira lwa kutano lwa mande kati omusajja nangamba nabbi gwenfunya ngambye tije kulaga waliyebi emiyoye emibi tusibe enaku satu tulioke tugende okulwa kutano tutandika olwa kusatu olwa kuna no kutano sister nemukubira nemugamba omusumba ja sister anishwa diru tyabagenda okujja bangambye tusibe oba aluwaba abakwa kuteka kabe ebiziga abagala okutta okiwulira kakati ngakola ki ngatusiba olunaku lwe tutandika okusiba ku lwokutano tugenda tusabire suwadiru nga mulwadde afa ebintu bimutuga mama lwe yafa kumakya fe tutandika okusiba ku lwokutano tugende ewasuwadiru tumusabire ebimutuga okitegeera ku lwokutano bwe yafa era mama wetu afa yabeerawo nga mulamu ku lwokusatu yabeerawo nga mulamu ekyo nekiyita kati ono sisi tono yafa mu covid waliwo graduation party nampita nangamba mire Amen. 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 Aziba maso. Tukwebaza nti kikoleddwa. Kubanga yaloze eggulu. Wakwata ku bantu wana bakute ku ggulu. Yaloze eggulu. Amaaso gamugibweko. Mu linnya lya Yesu. Amaaso gamugibweko. Bange galaba ebintu ne gabikola. Gamugibweko. Mu linnya lya Yesu. Bana amagulu geetaagisa Mukama gaggyeko. Omuliro gwe gutuuka mu ssabo lino olwaleero omuliro gwa Mukama gutuuka mu ssabo omuliro gutuuka mu ssabo lyo omuliro gutuuka mu ssabo lyo gutuuka mu ssabo lyo omuliro omuliro gukwokya gukwokyera mu ssabo lyo omuliro gutuuka gukwokyera mu ssabo lyo omuliro gukwokya Omuliro gukwokya. Gwerwabwoko. Omuliro gweggulu. Omuliro gweggulu. Oyokebwa. Nkwebaza nti wali mu lyato. Ng'omuyaga gumira abayigirizaabo. Wagolola mukono mu bbanga eri kitaawo. Logamba mwega nkulagira okukoma. Nango nakulwa leero. Kola mafuta ga Katonda okuva mu ggulu. Amina. Kola omuliro gwa Katonda okuva mu ggulu. Amina. Ogwo omuliro ogutakuma abantu. Amina. N'ekibiriiti. Mwensumule ly'omusamizo. Wabwogo. Ly'omusamizo. Wabwogo. Mwensumule ly'omusamizo. Ayokebwa. Ye sabuni n'eri ebigali bye. Omuliro. Ekyo kyaleero bikwata omuliro. Byokebwa. Bikwata omuliro. Byokebwa. Byazze wano ku kyoto kya Mukama. Musambwa. Fiona namaweji anti rususu. Anti rususu. Okimanyi nti ekiro nalwanye n'omusambwa n'enwana n'ennyimuka. Nalwana ne anti rususu nga musambwa. Ngenda okulabanga Fiona gwenda banga jeya amanyo. Ne mugamba oli musambwa ne musamba. Nganyanyi myeyo byokati. Namwanje suwadiru. Suwadiru. Yani nyambo anti rususu. Atunyumiza. Abanyumiza nga anti rususu musamba. Era ne muka audio. Kagamba. Nti yakolanga bwati saba gamenti Fiona yanumbako. Muka audio achogera. Obubaka mbola byera mbufunye. Kubibiri mfunyeko ekintu kimu. Bwabanga mama Kenny teyekoza bwekoza. Nga ddala emizimu gyalinnye. Waliyo omukyala gwe bayita Fiona yawalanye nnyo famire yange yagiwalana. Era bwe baamusiba yawangayo mannya gange gombi. Bwe yagendanga okulagula yawangayo mannya gange gombi.
era nga ngamba sina kuba na muganda wange yenna mu nsi nina kuba na yeka yeka olw'okuba nze nali simwagala n'ebigendererwa bye nali sibyagala kati ayinza okuba alina kye yakola kubanga namuju yandaga audio Fiona yalyoka amala nnumbe era bonna bakimanyi ne wabaawo ebigambo ebyawaanyisiganywa kirabika mu kulowooza okwange Fiona yamulumba mu kirooto okitegeera kaakati ne balwana kati era neetandika omusabira nzira nkubako n'essaawa mwenda ogwekiro nzira nasooka okulokoka mu famire yaffe kaakati nankubirako essimu famire nfa nfa kati oyo sisita yafa naga yampadde eddagala ndinaabe naye ndisudde sigenda ddinaaba kati ne mmusabira kati ku olwo nanyumiza era waayitawo nnaku ntono abadde afa ng'ebintu bimulumba ekiro sisita n'afa okitegeera kati essaawa eno ono mulwadde suwadire oyo omulaba ateekako kiviiri ku mutwe talina nviiri omutwe gumuluma buli kaseera nyonyonyonyonyonyonyo abeera mulwadde buli kaseera kati ngaffe tumanyi ab'ebizigo bebakolaki bebamuloga era nga bebamuloga kati ngaffe tetumanyi nti oba myoyo gimusaba musaayi waaba agaanyi kubanga kano akawala olwagwa eddalu nekagamba etaata nali mulemedde byogera byogera nga ye taata nali mulemedde byogera nga suwaddiire naye bwe nagenda okulaba nga lusufu ayagala kuntwala naye ngamba wuuyo wuuyo nemubawo okitegeera kati bwe ebyo byayogera kati ne bigamba nze gwe kimmire gwe akawala kavumanzi biriko kuba bwe mugenda wa pasita nkoyo oyo ewa pasita Ssenyonga gye tubadde tusabira era nga gyali nga birwana byogera fe omusambu omukulu gusuwa ddiiru fe tuva mu nnyanja n'alyoka akuba abali awo bonna akawala ne kalwana okitegeera era pasita nkoyo nga mwamugambye gwe tubadde tubeera tusaba naye kati ne bigamba gwe kimmire gwe twali twagala kusooka gwe buweresa abalokole lokole wano gonnemesa twali twagala kusooka gwe abalala twali kutudde butukutuze tukutuk akawala bwe koogera neezijukira lwe nalwala ewuwe nga nsuze naye mu buliri omwana olwo yafa aha neŋŋamba wente wesinga teyali yesu wange yali baddamu nfa kuba nze nayita yesu noza namuyita emirundi egiwera n'emitwalo esatu yesu kyokka banzi twamwambyulensi abasajja nga mukaaga ne banteekamu nga bankuba empiso ngiraba naye nga siwuli ya pain yagenze naweddeyo naye kati olwo akawala katandika okwogera kagamba nti okiwulira kati ebintu bino we byewuunyisa we twagamba omwana ono lumu nali nakuba abaana bange abayize ebifaananyi ne mbitwalira maama ewaka twali waka nga bwe tubadde tugenda twaba maama suwadiru nampita nangamba mire jangu twali mu mmotoka abe yaani eya suwadiru nangamba mire jangu nangamba essomero watandise otya essomero okola otya tanatandika lirye nangamba nkola bwenti ne bwenti ne bwenti nangamba namala ebintu ku luno nga byogera kawala byagamba gwe wandaga ojjukira mire we twali e Kakiri nondaga ebifaananyi byo essomero lyonagamba esoweno essomero lyo nendiroga tojja genda mu maaso mwe mujje muyina kuba ye nakola eriwo yenakolaeriye kati neŋŋamba nentya neŋŋamba kale twalinga nza muwa amagezi nze atandise ki essomero kati essomero liri mu mbeera ki kati essomero likyaliwo erya swadiro simanyi munnange ffe ebimukwatako tetumanyi kuba gyeriryo oba teriryo kati mulina okuba nga osisita anti kati sisa oyo mulaba kati kankubuulire omuntu ono omwesalako twasooka tumwesaleko tusabe mu nsi ey'omwoyo buli w'okolagana n'omuntu ow'eddogo akusika asika ebigambo byona akolerako byayagala kati singa yajja ffe twasaba nze kennyini abantu abasabire wuwe nze namuleeteranga n'abasabi mugenda musabire kusisa wange ne mutwalako olumu tugende wa pasa tumuyagaana neŋŋamba pasa waayo bamuyita mukyala jjejje ne mugamba waliwo muganda wange mulwadde naye musobola okujja ewaka mumusabire n'agamba ffe tetutambulira baki oyo serebu kati lwaki yeyita serebu ku katonda katonda tebamukolako serebu ajje tusabe baminisa basabira wane wapasa tomu ajje ku kyaki lwaki ayagala tumusanga ewuwe naga ffe tetusanga bantu waabwe n'agana omusabira naye nga mulumirirwako ebimuluma namwanje n'asala n'enviiri suwadi tutalina nviiri ku mutwe ayambala kiwiivu omuntu yandibadde abuuza nti watya ng'ebintu ebyo bibalondoola lwa nsonga mwakozesaako sente za swadiru nga sente nazo zaali za musaayi ebintu ebyo simanyi naye katonda ayinza byonna kozi oli yakolera ddala mu sente ezo nazikwatira ddala kati n'ekirala mu kusooka sente ezo tezaalimu bintu ebyo abantu nga bwe bawa abantu amagezi
alabika yagenda ate ayinza nokuba mukazi watu ngati yamanya nti kijja tuuke eno nga yali akola katono ne kisukkirira okitegeera ate na fetu batusaba ngoli bwagambye Bible egamba musonyiwe buli wobeera mu Katonda n'owalana mwe mwelemeza kembeera olina okusonyiwa omuntu oyo Bible egamba nti osonyiwa omulabe oyo n'amukumira amanda ku mutwe kati gwe bw'osaba ng'olina obukyayi obukyayi oba oyambadde sitaani ate n'oli ayambadde sitaani kati gwe olina kusonyiwa nga Yesu bwe yasonyiwa then ne musaba ne mukola ki naye singa mwajja mu gwokuna mu gwokutaano nammwe mwennyini mwali kutenda ne mugamba kiki kino kyali wasi nnyo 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 mu gwokuna mu gwokutaano mu gwomukaaga nga ffe okuva sisaffe yafa tusaba sawa musaba Tujja balaga ku audio wano nga kuvaza okugira ku mpewo mulami mugambe eddala ono yeekoza nebyogera ente eno nasaze ente endala samali lwaki oganyi nakasala ente ttaano kampuni yange efa ku lulwo omuntu ng'owonzeyo nti njagala abantu mwenda baabasatu endagaano batetuukiridde siwebalina okwera mwenda kati endagaano bwebanga bali ababiri abasatu tetwamanya nitumanyira kuono nitutandika okusaba nemuziiza era bano kugundi ku divoba atugamba mugende wa pasato mutugenda yona abasumba abatusabira ene pasa senyumba ulabanga we basabanga bitandika okukayana noyo mwana akoze kinene nyo wanono mwana akabaita Mordekai oyo yafuka wa family bulichiro asaba nebikayana wano waliwo omuliro naye atusindika wano waliwo omuliro naye atusindika okimulira kyembuuza singa ebintu bino mubiremesa okufuna omusaayi omulala nebimala nebyekyusa nebidda ku sisita wammwe nga gwe byagala okutwala mumukiriza agende kati taata tayafa mama tayafa naye kati mba mugenda mumwala sisita tayafa fetetwagala kati yeye yezule bwe bibira bwe bitwala iye kati kano ke mwala bakato akato akato ke mwala era katandikiriza mpola bakakwata singa kibadde kisoboka neyakalonda bali batwalidde bucha y'omusajja kave wao ye buloba mayiro nga nnya ne bakakwatira mu tawuni nga bukati wana akakwatire wa kiso ninga kali ku bucha y'nyama kagamanza omusambwa gusuwadiru njagala nyama njagala mulambo owulira owulira nze omusambwa gusuwadiru kana myaka musanvu njagala nyama njagala mulambo njagala nyama okiwulira ninga gye kadduse wala kabuuse ekikomera paka lwe bagamba kana akaana k'ewammwe ne bakanona ne bakateeka ku mikuwa kalikebaalaga luli nikasooka kubula mbu gw'omusambwa guswadiru gwagala nyama gwagala mulambo Okay, katinga wetumaliza show ya. Mutasi kwa wetumaliza show. Okay, katinga ya buze ebibuze bisemba ya mikwano. Kumwe kusaidi ya mkatonda akoze. Bumuba muko ola katonda ono kujia. Muteka muka ili nyari ya shuadimu kama katonda amulokole. Amugula maso. Alabe bibie biruo. Kakati, batu gamba ambu. Betuulirako mbu betuulira nti omuntu yenna ayingira mu ebyo ebintu owulira awonga ye mmeme ye soye agiwonga wansi omwoyo gwe kati okutegeera kwe bali ne bebeera nga sitaani yamutegeerera namwanjo suwadiru ayinza okudda mu senseezize mu myaka egijja nga tamanyi nti ne nnyina yafa oba ne taata we okitegeera batugamba abantu abeewonga mu bintu ebyo nga baagala obugagga sitaani atwala emmeme zaabwe kati ekyamwambala si ye namwanje ng'omuntu era bwe tuba tusaba katonda bw'ebeera ng'emmeme ye baagiwongayo nga baagikwata sitaani yagikwata tusaba mukama eteebwe adde mu senseezize kubanga namwanje akikola suwadiru akikola naye butategeera bwe kubaffe tuli balokole tuwuliddeko abantu ababadde baluminati tulina odiyo ng'oli agamba yagenda ng'alina emyaka 11 n'amalayo emyaka 7 nga ne Lusufu amumanyi naye yagenda okudda eyagenda ng'ali mu P7 yadde agamba nsaba genda mu mooko njagala genda kukola bibuuzo nga senseezize emyaka gino gyonna 7 nga luminati awambye gundi sitaani awambye sooye nga tagimanyi ninga byabadde akola bambuli obadde okulaba otyo obadde oyambala mini obadde ogenda mwanze n'obadde okitegeera kati bw'ogenda mu sitaani ne weewongayo akozesa ye byayagala nga gwe tomanyi baakuwamba kati kye tusaba sisita waffe naffe tumusabira omwoyo gwe guba gwawambibwa guteebwe mwakula ne suwadiru na mbeera eyo nga bino tebinnabeera mwamulabamuka obulogo teyalina tayali muntu yeeraguza ffe waffe famire tetwali tetweraguza naye olw'okuba abantu baagala ssente
era n'abantu benyini abeeraguza sirowooza nti kwe singa muganda wa abeeyawulako neyeeraguza abantu bangi mubategedde mu famire beeraguza era beetemye bakubye amanyumba okitegeera naye teba famire oli avaamu lwakwagala ssente okitegeera ate nze nga bwe ngwe nti nze nasooka okulokoka nze nasooka omutegeera mu birooto nga bano tebannamutegeera bali wuwe era ne nkwata bizinensi gye yali ampadde ku dduuka ne mugamba no n'ebizigo byo olongo mwana ngambye anti nalowoosa ebizigo bya swadiro byonna nga biri bweru nenga olulala nendoota ng'omuntu angamba aleka ebizigo byo yo mukyalo byesiga nagenda okukeera ku macyanga wano wewandiiseewo namba 10 nga mwona otukuta ennyama nga waliwo 10 n'enjikuba ekifaana n'empeerezo nemuga alengera ennamba enneewandiiseeko ki ku mukono kati nze nembijo nentandika okutula nentandika okusaba Katonda abanyinya kulwa omusayi gw'omwanyedde ogw'omutukuvu. Katonda abanyinya kulwa omusayi gw'omwanyedde ogw'omutukuvu. Katonda abanyinya kulwa omusayi gw'omwanyedde ogw'omutukuvu. Okubalaga nti abanyinya wayi uyu ayogera mu Yobu esula 2 mu 2. Esula ayogera mu Yobu esula ya 4 mu 2. Olunyolo omusamu abanyinya kulwa omusayi gw'omunywedde. Abanyinya. Abanyinya. Abanenya uya abanenya muyo esura yana mu bironyolo musamu abanenya agamate munyogede ko bigamo byasonga munye do musayi go mtu wa munye dogo musayi mwanyo de katonda munye de katonda kutulamie buna kutulamie bale me muri nye dia mwanyo de katonda kutulamie mwanyo de katonda gende buganye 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 Mwanywe de katonda Atolokuwa mwanywe de katonda Yonaje muri abazinga ko Obusungu bwa mukama Bumaze okubala okukirako Ne kuwe omuntu abikola Obusungu bwa mukama maze omububuka Bumaze Obusungu bwa mukama Bumaze omububukirako Bumaze omububukirako Ulicho naja hako za mkone dewele. Na antu mira bulaza wangina kagamba mira nsabira bubi. Otegele. Nsabira wange mnyumba kati gwebo wawo nsabira uwo mnyumba. Nenku gambo nsabira bubi. Ntege na antianti nsabira bubi. Eras bulaza wangoyo na yomba nyona gamba miro na ine mbite mbi. Asabira bubi. Nemu gamba yandaba dinga. Saba nenga mbutufu mkola chi. Nsaba nkutula amaanyi g'ekibyaga gatuyingirira mu famire naye n'angamba buraza wange n'angamba bamuyita mwanje n'agamba suwadiriyo akantuma emirundi etaano nti ngambe mira amusabira bubi kampuni y'okugwa naye nga nze nagamba ngolo maama afudde ne taata afudde bano bakyaliyo n'angamba mukama bwebanga kampuni eno mwemuli ebitta abantu mukama egwe abantu basigalewo naye mukama webasigale giwa omukisa gigaziye Kuwa sara kwa kampuni ya munu kugwa. Anti ulida. Kampuni webanga mwemuli omusayi. Katonda alaba mchama. Bobe nango sabina munu kampuni ya munu kwe. Nga katonda. Katonda mwesi kwa taina biyakola. Sigula gira. Katonda taina kukulida sala yo. Kuwanga toli mudoge. Dogo liyo liko labio na. Owe dogo wa soro gamba fanga toina musangonofa. Owe dogo wa soro gamba kolaboti nga toina musangonochikola. Ni katonda alaba moyo na mazima. Nebo bo yimiride mukusaba noga anti mukama bwebera nga kampuni eno bajiwonga yo lomusayi gw'abantu mukama abantu basigale ku kampuni eno oyogedde kukwesiga ebizige namba 10 nekuwandika ko wano olowooza abantu abagula ebizigo babe mwakuza ebizigo bya swadiro tebayinza kubeera nti no nabo bayina ebintu bye beesiga nga nebibambala naye nga bali eyo tebamanyinga byatandika obabuzabuza Nze kanjogere ku kino bweki. Nti omuntu yenna ng'onoowonga oyo omuntu nze ndi mulokole nkugambye abantu abagendeyo bawukujuliza obawulira. Oyagala kino ogagga owaayo ky'oyagala. Sisobola kukubanga sikumanyi. Kubanga omutango gw'owaayo olina kuwaayo kikuluma. Owaayo ky'oyagala nawe ne bakuwa ky'oyagala. Abula yawayo mwe bayagala nnyo. Nenga yawayo family neni. Okitegeera. Awayo gw'oyagala. Ky'oyagala.
Niatefe tumwagala kwa twayagala sister wafoyo nga bochulira nyo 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 watula kakukuru watula nina fetwekanga abantu abaji okuzika mama bave mulende omuchala yatugamba fetwa jja tuline mpaka nga tugamba situdiru wazika mama na muyi wake taka baje basandeo nesenyi mitwale ebi bwa muyi wake taka nkwa mitwale ebi na gambe era wetu atuka tuwadiru yazika mama wa mwe yazika kutaliwa yotaka kale nga boba chimanyi bajja bakubane ngoza mumwana oyo anokola bazakiba tamina yoko baluga ngundi abaganda bamwabalenzi kati abalenzi abo abasatu omanyinga bomanyitika a family yo naye yalinge ekola mu bizigo era bwe yatandika onaga mulinga tumuja kuba bantu kati abalenzi abo abasatu je bali bali basatu lwaki bote bavayo naye boba ali naye bali naye bali kusaidiye aha kuba mwe bakola boba ali naye Bolo achite ya maonga yu. Na ye. Anti katibi, tetu manye na ye katibi tani. Ah, wabi gamba muenda. Na ye wako wabi ya batamanyo. Kati one ya faa, one ya faa. Yali mkwano kwe nyo nyo nyo. Na ye kwe ya yo geranti mama agenda kutabazade ne tumuchawa. Kati tata we ya faa, nebadingana. Na ye singa na ye ya muwana nosanga mkazi watu singa wali. Na ye tata ro ya faa, ila be yuza nyo familia ye yuza nyo nga mama doro yote tumuagala. Abo ni bani wanone batandiko gamba goro akuba walokoka. Nima gamo musonyi we, goro akuba walokoka. Ayo gira hati ya munebu hati, ya mala kufa na hafa. Yuza na mwone bali okaba kula chini. Wabazibu kwa maso. Nibali okaba zibu kwa maso. Na ima ambi tato ro hafa, niba dingana. Nzini nabagata nga nga saba mama doro ni mugamba nkule labu odio. Nga wetu ndida na mwanje suwadiru. Na kula muna nge mine saba ansonyi we nembu musindikira. Uli omwabere jali nze sicha ayagala kumanya yoyo suwadirwa zemo tete njagala bakwatagane katitata ruya fo bakwatagala nabera mukwano gonyo ne na ngamba mire lwaki ndota na mwaje nganzi taka katebe nalose andi njenge njongo ngoye ndi muloko lwaki ndota na mwaje nganzi ne mugambo sanga uboluto bamukisa gwo na gambo lwala nalose ngandi mu nyumba ye Nenga tuwe base kuchiwempe, nga tuwade muogo gwe tulia, nga andaba abana bange bali kuchiwempe, ne mugamba saba nyo mukisa gwo kukolechi, inzo kubanga aluwa batu walo mukisa gwo. Oye ya fanga ya ndoto lola, kinalo senga katebe kanga katutu. Oshite jie, katini nze nga alota, na inga manyu gendo kusaba ko, katibwe bitu mkwano wibia. Kati mkwano nga maliza, seko chibuzo chimicho kache nsigazi ukubuzo, ono musisa mwenga tanafa. Yalina ko erinyali ya shwadiru ya yogira ko ene uwe ya laiki shwadiru baya nita tukoza mtu nga nadro kufa ulusa alogo utano ba na yogira chintu mti gundi ono ya nkula wadi ya tulika mlundi ya tulika mlundi kumundi kubanga ya songa anga waguru na songa na songa erene mama yali afa ya gamba na mwanje mpede na mwanje mpede na mwanje shwadiru na ituna abambi uroku abadamu la vida katika chila chene la vide mama webalu wana netata Boba agenda kukuwa sawa abaganda. Mama reyafa, nitufu na akapapula. Nga kogira, omusabize ya kawandika, mama ya katileka munsawo. Ya kabalaga. Ya katulaga, ni mama wa mumundu wafa mutinkule vipi vili muti. Tugenda kujama akapapula nga kagamba, mwonye, temuchafude, na mwanje prosi ya gula amayembe. Mama mwanje prosi shwadiri. Aha, ya gula amayembe, ya abata, na yetu visiseyo temuchafude. Kati netuka chwadiro wakala wanagamba gwemile akantu kano kategera lwaki obadde oleeta abantu okusabira ewange sitegeze kana akapapulo kamanya nga nidda nakasindikira nono nakasindikira nono nakokesaamu kati nga fetuli bafubajja ate twasazente twasazente namba samari ali muki ali muki ali muki ali muki ali muki Era kabanga ogenda n'ebyokola byokubanga owanguddwa. Genda n'ebyokola byokubanga owanguddwa. Sadaka ezo wazikoze ng'otaddeko obukwakulizo. Zonna zidduka ziddawuwo. Tete zange. Tete zange. Tete zange. Tangi nkwebaza. Baji sazo ulako. Nema mula vika. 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 Nema mula vika.
bagisala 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 ebangamba takesa Oh, make sekete lebe koyera ba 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 ba. Sakatara ba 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 ba. Make sekete sakatara ba ba ba. Oh, my omtukuvuwebali. Omwe omtukuvuwebali. Na gamba, nedda. Ne mugamba engeri gy'obadde omulwadde balabika ba mama babadde bajjanja bagwe kubanga nkugambye abadde wala agenda okwala wala ne mugamba balabika babadde bajjanja bagwe nedda byali gambye nti tokyafudde ne akapapula kagamba temukyafudde ne akantu ako twakajja mu bintu byaki bya mama okitegeera kati ne mama yennyini nga tannafa brother afu yatulaga ka audio agenda ko mu bana abamaduwa nga bamusabira Inga yenye nyonga buka buka nge chintu chimukwe sisi brother afenaka amulabika audio nakutema manga ba agenze ko mu bamashetu ekisema mama mumulaba ngera aliko omoyo okukola ki singa tuli bafu bajete tubitegeera era akapapula ako namwandishi wadi yagenda okulanga te tukafaako nebizikirirawo kati byo natubijukiro na afude ndimujukira akapapula kamu malaka emirembe ba mama kebali na nenga yali alabika musawo muganda yakola ki bwakiti Okay, okay. Program wetu wetambude kama zaka ti. Kapapula kwa kwa na uwekaji. Kati program wetu wetambude na hikati ngambuza muko maudi mkoti. Mbundi nangu wada mbo mla mzubundi ba mbundi alimu. Kila kabamu chusiza mkakati. Mwali waga state. State kabamu chusiza mkadara deo. Kakati agambie mbundi yoi faile hii akajifu. Ayi magista adinga. Kakati ni watu gamba tunonga. Kyayogera kitukeyo nsonga lwaki tuye kubira enduulu mu bannamawulire oba mu b'obuyinza abantu bamanye soda kigenda okubeera nga masoga lwe yagamba oyo ajamu jake dduka n'ali mujjako n'agamba alitusiba nze natuukako ne mwaka akaduuka omundaako alitusiba yansinagenda kwenda kati tuli mu kkooti ekira n'agamba bw'ali batulemeddwa alitutta alitukuba amasasi ye bawe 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 amanya abanene banje oyo gwayita kansa okiwulidde kati nze ku lwange ekinneekubisa enduulu mikwano mwenna abawuliriza bafande nakalima nakati ndaajanira tuyingire mu famire eno obulamu bwaffe nga tebunnakenda ayinza okuteega ne bakutta kati bino bye twogera bwe mugenda oteeka ku mpewo asobola okuteega n'akutta era bwe ndiba nga nina ekikyamu ekintuuseeko nze siina mulabe wange oyo namwanje swadiru yatwewera nedda muganda wo watuukira tukuteeka wano bakuggalira gwe mayonke ebbeere erimu tuli ku kkooti abantu bana bataano okitegeera gwe oba omuyita mwangu omuyita mwangu okitegeera tuli mu kkooti esaawa eno naye nga atusibira ki ewaka gye twafuŋŋandira gye yatusanga ewaffe ewa taata waffe ewaka gyatusibisa mbu kubanga twamukyankalanya ng'aliwuwe ewuwe ewuli erimu ewa biri kumpi newaka ewuwe mutundwe yapangisa mutundwe apangisa Badi manyazimba. Ah, byayogerera kana nga byogera. Nti ye yawaayo kuva mu bufumbo we nakupangisa byamugana okuzimba. Nze sizimba. Yanti akana akakali kakata buso. Nakogera ne ebintu byamugana okuzimba tayina zimba. Nze sizimba bangamba sina kuzimba sina kubana omwami we wali owembaga yayawukana naye. Kati nabeera ndoza bimukiriza kuwasa wasa kyekyo nabeera naye. Ye yawasa. Ye yawasa basajja. Inyumba ye mutundu apangisa. Yeye awasabuza kubanda babere mutundu bakugule bameka bawasi. Awasaba saje na nata. Na bana benyi. Ai bana. Ano siyo oliyo mamulala. Ebe byaso etegeza byo byabudumulasi. Yali ono we bapepe yana. Oh choko mbule byabudumulasi yali bitufu. Ono ya pepe nina na iyo kera. Choko leke. Abudumulasi kati yali awasamuwase. Abantu bulazi ali mukwano gwe yali kaka ngo ya gamali yali kasumbusa. Kali kasumbu kwa kuli yako bali. Kali kuli yako buli. Naye nakasumbuza kale kakali kamukolera.
Oyo webali yange. Tagere de tuchakala. Nemera udumulas. Udumulas ne tugenda kwa biasi. Tugenda wa. Nimuteka mwana sente. Mwana ne bamuteka mu sente, ne bamuteka mu sinze, bamuteka mu bali. Nawe ngoteka mu mulamu. Noli ali bosi wange. No muzungu, wali ono musajjo muzungu. Omuzungu, yali amuzi, yali wasizo muzungu. Muzungu ade yali mkwano gwaffe. Naye muzungu oyo munaye batugamba, ye yenyini yangamba. Mangamba yo musajjo America yamuteka nga mu sente. Omusajjo oyo, ye yenyini omukyalo oyo yangamba namwaje. Kyo muzungu yafa. Na mwanje agama mwoyo mzungu yali naye kumpi yali yafa. Yali yaddaye ebweru. Yaddaye na afira yo. Yaddaye ebweru. Mzungu na alwala. Na ngamba mzungu yalwadde. Naye angamba mwe. Na mwanje yali ateka musento mzungu. Na mgamba ntino. Olubuto olunu mani mtu wale mamulongosa. Na mtu wale okumulongosa. Mzungu yakola ki? Nafa. Munoza nna mwa erasadiri ya musadaka. Ebintu byayo. Ebyayo kafumatsa. Tuganira ku bintu bino. Ebintu bino ebyayo gedya ku mwana kulirya ninga bigamba. Omuzungu yachali kipapali techawo omusayigwa ekyo omusayigwa cho kwa kipapali. Keguwo manali manchi wo manali kichu wo. Kazi ngamaze wa abantu. Koga. Koga muzula amazima kuchana ya fayazula amazima express went to madde umaruka kaze the unbelievable guy tubadde to songa no tujja kwetaka tujja genda maso no zinonya kakati kambuze ono mwana banabana bo bali bulungi tabaina nso biyo no no abana ba kati ekirala audio we balaba twabukwata dda kati abantu bo bulaba angenda bo muno bo tugenda kufuna abantu we babulaba batugama mugende wano bo balooza byakati Na yenga tu sabye bigenze bikolaji. Na kati nga mwenga odio kemi yake ena. Emanye kemi eze ena. Kwe tukakula gagwe ya kakala bogamba kachi. Na ye katonda wafe munene. Katonda munene. Yesu Kristo yali waguru kwetu sinza. Tewali mtu agenda kudamu kufa. Luliba hafa tetumanyi. Na ye kakati mwemuki mwulachi mwagala ukundi kule mesa sita mwafe. Atani agambi hafe. Mwusa we misai gugane genda atani ye ya gino famu. Kati wagela kukulaji. Kese tu mwagazi kakufa. Kwa tuwende oza yu. Mbabe lagu nga gogo endo kufokolote. Aha. Wete ke mbigele biya kwenye kwa kwa kwa. Mwesa dake mwesa. Kina kusaba. Mwesa dake mwesa. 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 Che mwagamba gende wa Pastor Tom. Owe wapasa senyonga, ajia wa malala mbunze ndi serebu tebandaba. Achani serebu? Anti ulida, yeye ya gama, zena mugamba genda na gamba, antuja kuntu nulida nyo. Katichia wako la gende wapasa tomu, owe wapasa senyonga, watariba nabiba no vivabusa busa, gende mubawa ulida anti batufu, bamusabide wanawe range meme ye vaji kwa teja kuta. Era bijja kumudduka biveewo kati Yesu Kristo neyiwo. Okay program zula mazima bwente we mbadde mbadde mutaso kola zero kimera oba ukakanze the unbelievable guys that guys that you mind about abantu abali kata abantu abali omanda abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali mwe mwe naje mutula there. I respect you so much. Bwente we tuli tugenda gena maso no tanya songa zino. Zina zona tuzifefete tusibwa. Tulabe wawe zigwera zimwa abantu banyi mama gulu achi tayagala kwali ka kamera. Anjaga lakubuza kulwaki toyagala kulwa Uganda wa pena ye. Omulaba. Atenga bwali mu ba Uganda lwaki. Oyo tamanyi kusaba abiti ajagamba bwana amulaba. Lwaki yete mumuyiza kusaba. Awai. Amanyi oku abiti alowoza bijja kuyunkulu kwenye bwali tamanyi kusaba. Okola bagamba bwana ndaba mu kamera de bijja kusindika okay. Wana. Okay, ebimu ku bintu byebogedde ko tugenda kubanga tubiraga tubinsatinga mu in tulabe ebintu eno nga bibitambula. So mbeto bebade mbade mu makaka ndinga bwenga byentu na isonga zino tugenda gena mu masonga tuzitanya barabara kabisa. So ebibyo nabyo na mubirabye program bwetu bwetambudde naye kyenjagala tuddeke emabega tulabe boboze ya katambi ojja kwekanga nti no buli pastor eyasabiranga abantu bano oba buli pastor lo yasabiranga omuntu ono yalinga mungoye mu t-shirt eya red nakulumu lokalwa atali mu t-shirt eya red lwaki ndese this issue nti nze mubula mu bwange njogera nnyo amazima. That's why abantu abamu they hate me because I call esabu enze unagama bwe nkusanga ngofuka fukira dal because mbanja biogera no nakusanzo ufuka. That's why I call I don't care. So meaning ngovudde ko kuchi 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 fute jono go azata ambulance no wa majibu majini gali ga kubeba ekintu kimu either bamu kwata kuluna kulwerumu oba sitecho bali bachimanyi
nti omuntu amajini gagenda mukuba. Meaning there is a lie somewhere. Waluo bulimba bwenina shuadiru ngenda kutuka episode ya feddako ngenda kuba ndeta shuadiru nayaze nkugambye nga bwetugende mu maso there is a lie waluo bulimbo butono nnyo obukyali mu kintu kino osanga amazima manji naye waluo n'obulimbo butini nnyo nti ojja kwekanga nga n'abasabirwanga because isho endale eri nti no Teri yo jini lietuma nickname. Ntinze anibogebo umaruka kandide anibogebo guy. E jini liensi ndi sobabwe mbanga ndi sindi kine mteso kola. Teri sobala gamba lienze anibogebo. E jini teri yetuma nickname. Na hewa tu ulida abantu abazenga ba sabirwa. Baba denga majini gaba denga geita shuadiru. Ama jini gande ba denga geita nyo ama nyaga shuadiru ama tufu. Dani nickname ya shuadiru. I told you nze sirimbi ba mu bintu bya majini. I'm going to uncover bobanga ba sister bali na che balimba bobanga shuadiru ina cha limba everything will come on a plate bado maruka kande the unbogebo guy twade na mpeso kola Derek program wote wetambude atu sinkane mu episode dako nga tune shuadiru era byonna byonna ne ku mirambo n'abafuje babazika ne bone byonna tugenda kwana bo tuli bacha itagisa abafuje nyinyi nyinyi bazu kusaba ogera amazina Wada bachara wano basabi. Baba gamba tebagala bintu bya kuongeza musimanyi bichi. Na yenze ngenda chikola nganze. Baba sabi. Na yenze ngenda chikola nganze umaru. Tovu nako. Until next time. Bye bye.